Okubera okumukolo kwa fono era njagala ofuma bagenda okutwala kawangaale nga nze bwempangadde nenakakawa kubanga embaga abatagiriko mugenda okatonotono era oli yagambira nti mwefuge DJ nakola ku kigambo ekyo nti kibugire eki mwefuge balwe ku mbaga eyo selekita Sei wakazi wa kule tunataka kulisha. Kale. Unaenda kakawa original. Quem
Muzeyi Muwonge yavudde Masaka eyo nze mukuŋŋaanya w'abayimbi ab'emyaka egyedda bwe muyita abakadde b'ekkanisa nange Muzeyi Muwonge eno Muzeyi Muwonge ono kajje atulemu akayimba ako batunga kayinzaayinza bazadde bannaffe y'olugero lwenkedde olwaleero nazindusa amazima nga toba nakeddemu esooka kaneebaze Mukama nnyo byonna takuumira mbeera anyambye n'entuuka nsaana kumwebaza lugendo lwadde mbeera n'enkonge yambuza okugiraba ng'era sisanze nankanga leero natanda gye nasibye bannange enjala eyagwe waffe ntanda nasibye yakaama nsaba munsaasire n'olwekyo nsumula entanda ne buli omu okukwata kyakutte abafisse banaabankeera be banaawulira ng'era okusooka kwa yonna n'abeeko eyo bantumye obbalaba libaddunda baagala alunde nga mukyaweereza era ekigambo kindeese olwaleero ne kinnyiga okukamala obutuufu nno gyagala njatule mbe bakkakkamu mwenna abazadde b'ensi eno saabudde kati mbagasse wamu abakadde abanzaala njagala mbeebaze ng'owamma okulira abaalugera nga by'olabye nfaafa birungi by'otabala n'ebiyiwe bityo pozzi bye simanyi ŋŋenda oluusi n'enkaluubirirwa myaka egy'omu buto nabyo bimbuulirwa ku bintu by'empulira sikulimba bw'obeera n'akasaago wamma omuzadde yaweebuusa sula entuuyo ze kale nze nalwala nnyo nasulanga mbatunuza embebere bambi Katonda n'abajuna lwakiseebaza na bwe bembanyizaamu ne babanga abakwatibwa ennyiike ate nga kyekikyo ne babinnangira ensobi eyo kenjimanyayo omuzadde nga bw'atalwasonyiwa bambi akanyama ne nkagula nsobola okwenenya omuzadde wansusso nejagala bange maama yasinga nejagala taata ku bintu by'ebbeeyi ekyebbeeyi ekirabwa n'ayonka wamma omuzadde wansusuuti walyamwenkana tokaabagaggawaleera nga ssente zaalina nfaafa lwaki maama yeesiba ensi nassenga watuulirwa
lwaki ssente zizze mu bbidde n'ekyokukola n'olemu ekimanya bulamu ekikanzu kya taata olwali lutindolo omuzadde wansuso nejagala bange taata yasinga nejagala maama omuzadde wansuso nejagala bange maama yasinga nejagala taata Leero ntongo njagala nkubuulireko naawe omanyise kyoliko kati leero. Leero ntongo njagala nkubuulireko naawe omanyise kyoliko kati leero. Luli ntongo lwe twasisinkanako naawe natteekanga ntambula nze nkwekanga bwe nali ntongo sinnakwagala munnange neebaka bulungi nzuukuka nze bukette naye kakati engeri gye nkulungutana ne bwe nneebikka mpewo oyo kayejja. Mwana wa nnyabo ntongo sirina kabi baba. Mwana wa nnyabo ntongo ulira ndaagala okuba omulungi nga ggwe. Kyokka ntongo njagala nkutwale ewange ddala nkuyonje nkukize ggwe bw'oli kati. Manyi maama kulusanya kuyiza ebyedda naye wange wali yagiyamba abaaba. Bulijjo maama njagala obe ggwero kabuuliro ovaayo sirina gukwekanya. Oba taata yagula zino zittapu leero wange mputa gy'olirya yokka. Mwana wa nnyabo ntongo sirina kabi baba. Mwana wa nnyabo ntongo ulira ndaagala okuba omulungi nga ggwe. Kyokka ntongo nkusaba wamu n'abakulu temukwatanga ebyabagala okutwekiika. Kyama kyaffe kino ne kimala kigotaana. Kondabyeko katike kamaze nze nkyogedde eriiso ly'omwana linjogeza n'ebyessirabye. Njagala abeewo saagala era agende. Mwana wa nnyabo ntongo sirina kabi baba. Mwana wa nnyabo ntongo ulira ndaagala okuba omulungi nga ggwe.
oba ntongo yagala nkutwale naawe ddayo abakulu oba ntegeereze bonna kyoli omwana njagala tubeere wamu nze ne bwe ndijja nga byonna walungata kano kasukaali k'abakulu bakola akabi ky'okuzaala omulungi nga ggwe naye abange ekigambo ky'omukwano kikola nandimye wanti nnyabo tube ffenna ngenda oluusi ne neetunuulira enkoggo ng'ate akabina koolina tekekyusa ggwe mwana wa nnyabo ntongo sirina kabi baba mwana wa nnyabo ntongo wulira ndagoola okuba omulungi nga ggwe olaba nsiriikirira ndowooza kimu ekyo ntujjo nga tutudde kameeza nga bonna bakwekkaanya boogera ebyabwe nga bituyita ku mutwe nga ŋŋamba kimu nti nnyabo mututto wange mwana wa nnyabo ntongo sirina kabi baba mwana wa nnyabo ntongo kyokka ŋŋenze nga mmanyi nti oli ggwe wange muliraane ka nalese gusattuse kati nasenguseeyo abadde amaze okuzimba kiruma n'omukazi yannobyeko abadde alimu okkira tulabita kalunsambulira avudde ku babbi abatakoowa kunziba bananga omubbi w'emmere muntu mubiize sitera kukyamuka gwe wiiki ewedde amatooke mwenda aninga abalimira ne bwe nagenze kuwe kanswaluke mu nsi bannange weetamwa konze kansule nga nkuuma ndaba agayunja ngweko omukadde waakuno akwasiza ku mmere yaani aluwakanya nakeeranga nnyo nnima mu bitooko omukazi abisalira ye waayita mmeka kaali kawungeeze enkuba esammuse nempulira omugogo enzivuunuka eri ng'ettooke litemwa yenva nsaayirira kabuuti yange n'effumu ngaludde konze ne mmukwatako kabaka bembe ebyenda mbifulumya nali mmutuukako nti ne mmukanga nti ayi nnyabula yagwakyavuga ki konze togenda modduka nkufubise twenyodde kukyanga mugayunja lwaleero katonda kyali mbadde neebuuza nziba bulijjo leero lwentegedde nkukutte lubona akabaguŋŋaane oyambulibwe bw'oli muka musajja lukoleere ne bala ategeere nti kyova onyirira amatooke gobba nga baffe bakozimbe nyini atiriibiza ebbina bulijjo ng'obubbi kwekitudde ekyali kugeza abakyala mwennyina sitaani mu nsi temusaana kunnenya laba eyali agaludde effumu lyange nfaawa nfune ekisa bw'atandika okukaaba maama wenva emmeeme tabanguge gyetonze nkwegayiridde etondopa neebaza emukambwe mulungi omutwala gwe nniina akangukuwe naye tolowooza gwa nsimbi ndi ku mukandala gwe ŋŋamba nguwaddeyo ssebo weetiiye naye weetiiya bulungi nga tokoze ettima n'obudde bwa nkuba mbaza ajja kumanya omanye obudde bw'enkuba bumala ebitembuga bwakoona ku bita konze katujje nkulaga abaseenene ne mulaga faya mwattu enjogera ennungi kya bulijjo ebuleko obuluttuse ne mukamuliraana eddoboozi lyenno mwalimu ekinogezi bw'antenda okulima ennyo n'obusungu simanyi gye bwalaga bonze okomangawo ebyange byebibyo tokyabba bubbi naye akatooke konyaze ku byonkoledde kaleko oteme lino yenva muwunzika mulengeza eryakibuza ebuvanjuba tuba tukyalimu ebyo twerigomba ntonera mutunira mpozi ne mulirwanwa mwami kaggo obwedda atukeneka
akanaafa kaggala amatu kuba mpaawo na kye nnawulira. Nalaba mboggolera kabuuti yange n'effumu abiwambi. N'enduulu n'ala ya bukyanga mu njooga luno mbakutte. Okukyusa amaaso nga n'omukyalo ow'eka agatwegese ng'olwo nninga ekikami. Nja kwagala jjita obulamu bwange era tegenda kunnyiwa. Mulirwana lwansiba saasula munda ng'erinnya libola. Enva nkeera nnyo nnyonnyole kubaawako ekituufu. Nasanga na bwana awo nimbubuuza nnyammwe aliko wa. Bwe yagenje ne mulirwana mwami kagga kakeera kayite. Yenva nnyambukayo nasanga waggali mulimu akalaadiyo nga ke kayimba obwagalamuko omusibe n'oluko n'osimba. Mbumbadde yakumpadde nge temunsakoola bigambo. Kyenva nsaanukula omulanga nti wo nzise nnakwetene. Laba amakabe gasaanye obwenzirumbe butakuuma bwesigwa. Ne mukamulirwanwa mukyala kagga nsonyiwa nkusonyiwe. Teyali ntegeka y'omukazi wattu ape ekya Mikayiri. Bwali bugenyi bwa nsanafu ffembi ne tugwa mu mankatapu. Kyenva nfundikira omuliraano ekikukuuma bwesigwa atakikudde erinda okwemuka. Tukwaniriza ku Kabyanzo Media.